Kalama TV waliwo Kadama eyafa myezi ng'ebiri emabega bamuyita Nakaziba Rebecca. Tubadde twagala okubeera nga following up case ye. Omulambo gwe tegunnajja, tebanategeera kiki kye yafa, naye nga twagezezzaako okubeera nga tufunako omu ku ba family member, sister we, atunnyonnyola ekintu kino kyali kitya. Kuba ebbanga liyiseewo ate nga baali babagambye endowooza weeks 2 zokka okubeera nga omulambo gwe gujja. So katusooke tuwulire ekintu kino kiri kitya era kiki kye batuuseeko kaakati. Hello? Wange. Sibyotya no nnyabo? Bulungi ssebo. Wasiibye otya ssebo? Bulungi nnyabo. Nkubye okuva Kadama TV. Ssebo. Nga waliwo omukyala eyampadde enamba yo. Ssebo. Naye we Saudi Arabia, enamba yesembyayo 41. N'aŋŋamba nti waliwo sister we eyafiire Saudi. Ssebo. N'ampeereza n'ebifaananyi wano omuwala munenenene. Ssebo. Yali atudde ku buliri naye nga n'agamba nti gw'omanyi ebisingako awo, yampadde details ntono, zabadde ntonotono. N'aŋŋamba tubuuze ggwe tulabe engeri gye tusobola okugendamu n'ensonga eyo mu maaso. Mbadde njagala kumanya omuwala oyo wali omuyita otya? Omuwala oyo muto wange. Bamuyita ani erinnya lye? Bamuyita Nakaziba Rebecca. Nakaziba Rebecca. Ssebo. Yagenda ddi e Saudi mwaka ki? Yagenda mwaka guno mu mwezi ogwokubiri. Ate yakamalayo emyezi 6, kati guno gwabadde ng'atambula ogenda okuba ogw'omusanvu n'afa mu mwezi ogw'okumi. Okay. Obuzibu bwava byatandika bitya? Kale omuntu oyo teyalwala, tubadde nga twogera ku ssimu nga si mulwadde. Nali ndi awo yali Mande. Yali Tuesday n'agamba baaba nno omutwe gunnumirira, ne mugamba lwali ssaawa nga 3 awo, ne mugamba bagambe bakutwaleko mu ddwaliro. Muyinza okubaamu omusujja ne bamutwala mu ddwaliro. Ati bagenda otuuka mu ddwaliro nga talinaamu kirwadde kyonna. N'asindikira ekifaananyi n'aŋŋamba banzigyeko omusaayi ne banteekako eccupa naye sirina musujja. Ne olwokusatu ne mubuuza ye kati owulira otya? N'aŋŋamba ennaku zino mbadde ndowooza ndi munafu mu kusaba naye mpulirawo enjawulo bw'ensabye. Ssaawa 7-8 nga twogera n'aŋŋamba kaŋŋende nsiimuule. Koze kale ne ngenda okuddamu omukubira ku ssaawa nga 2 koze fukamira tusabe nga ndaba ebintu tabiddamu. Ngenda okulaba nga ndabamu ne mu WhatsApp yange nga waliwo asindikidde ka voice. N'aŋŋamba Rebecca wuuno afa, afuuse yero. Ne tubagamba mubagambe bamutwale mu ddwaliro. Bagenda omutuusa mu ddwaliro mukebera nga tebalaba kirwadde kyonna. Ne bamuteekako drip n'abeera nga adda munomokala. Abadde yero ate n'addayo n'afuuka munomokala ye. Kati awo ne twogera paka 8:30 tugenda okulaba ku 9 nga tetubafuna. Sindika odiyo nga tetubafuna kugenda okukya ssaawa nga 2 era nga sibafuna. N'addamu bafuna ku ssaawa 3 nga baŋŋamba Rebecca yafudde. Olowooza buzibu bwavaawa oba wali oyogera n'abakwano be, wali oyogera n'ani? Nali njogera n'omuwala ali Omunnayuganda bagenda naye mu kampuni emu. Kati abadde akola waggulu, floya waggulu, ngono waffe akola wansi. Kati era nga baluusi tuva bayiva eri waggulu ndowooza nga famire we zeekyalira ennyo ne babalimbalima nti tuli ba Luganda. Ne badde bamanyi ng'abooluganda era bwe yalwala ne bamuwa asobole okukola ki? Omuyambako. Kati yatuwa information ezo zonna. Yagamba ateebereza ki ye mukwano gwe? Omukwano gwange ye ateebereza nti bayinza okuba bamuteeka mubiri oba balina bijjaddu byabwe. Kubanga omwana yaŋŋamba bakamwana 2 era n'oyo sisita wange agenda okulwala yaŋŋamba ti wano waliwo bakamwana 2 bagudde eddalo. Naye nga mpulira ntiddemu. Gamba tukoze tutya? Kyava ŋŋamba nze nkubidde boosi wange kuba omu mukamwana yabadde abuze. Waliwo omutabani awaka atera okujja awo okulya emmere bunaamukambuwalya naye ng'akutte akaso. N'agamba boosi we nti ano muvubuka akambuwalanya ate atambula n'akambe lumu talinzita. Ze basize ku ofiisi. Boosi we tofaayo n'amuwa essaawa empya n'amuwa n'emitwalo 5. Ekiro ekyo ku Mande twayogera naye nga mulamu. N'agamba baaba bampadde essaawa naye mpa ku maama naye mulabyeko essaawa eno njya gimuleetera.
Essaawa n'agimuwadde olwo. Essaawa boosi we yagimuwadde ng'amwegairira amugamba atotya tebajja kutta tubeerewo ng'amulaga ati ng'omanyi abadde mwana muto 23 years amulaga ati togenda ffe tukwagala oyo talina kyajja kukola ono gw'abadde agamba ati era mukambuwalira kati baba bali awo nga era famire nga bakoma mbu bakutte obudomola mwalimu amazzi naye nga galimu engeri y'enkonge bwe babayita oyo owa waggulu n'ono owaffe bye boogera nabo bwe bayogera nabo bagenda ovaawo ng'emitwe gitandise okubaluma ono owaffe ne gugenda mu maaso gw'oli ne gusirika ono agenda okulaba ng'afuna engeri y'akatolooze abeanga asesema kati kwe kunkubirawo ng'afunye n'ogwo omutwe ogumuluma lunaku ndowooza lumu olwokubiri lwabadde ng'olwokusatu ekiro n'afa. Kati yagenda na kampani ki? Bagiyita VBC. Mugezeeko okubeera nga mugikontaktinga? Mu kusooka basooka ne batulagirira waliwo PRO yatusindika ku trafficking ne tugomba ne bagikebera tulabe oba nga bagiregistaringa ng'ebiregistered. Waliwo CCS n'atuwandiikira ebbaluwa n'agamba gitwale Ministry of Labour. Tugitwala bbaluwa eyo ng'esaba okukomezebwawo maiti y'oyo omwana. Ne batugamba mutwaleko kopiwa ku kampu naye tugibatwalira. Ne tugendako ne tutuukirirako waliwo ne mukyala minisita weeno bamuyita Daana ono Mutasingwa. Kale ndowooza n'asooka n'abeera nga tagenze eyo naye nga tugambye nja bikolako. Abantu abo ne batuwa omwezi nga gumu ne batugamba maiti ejja kuba ekomyewo. Alaba omwezi guweze ne batugamba ennaku za gavumenti ziri supposed kuba 45. Ne tulinda ennaku ezo 45 ezigwako tugenda okulaba teri kiriyo. Ne minisita ne bamukubira. Kati wiiki eyo ewedde minisita n'atugamba nkanzireyo. Naye mukozi baluwa ng'ekomplaininga nti omuntu waffe ebbanga lye mwatuwa lyaggwako nsonga ki emulemesezza okudda. Badde batwalivooti nti ensonga emulemesezza omwana teyalwala empasi tekkiriza mwana kuyitawo nga tebategedde ekituufu kye ekyamudda. Kati simanyi forensics biki bakyanoonyereza lipooti ki ekituufu ekyatta omwana. Kati minisita bwe yazzeeyo wiiki eyo ne tukola gundi eyo bbaluwa ekomplaininga ne tugitwala ku Ministry of Gender. Minisita n'asigazaako kopi n'atugamba nti tulinde wiiki eno etandika leero agenda tukugira kyekiddako. Kati ne bano bakukubira amasimu batulaga kisaawa yonna omuntu akomezebwawo naye tetumanyi lunaku ki lutuufu. Kati tusuubire nti wiiki eno ayinza okubeera nga ajja kukomawo. Tetumanyi kuba baatuga minisita ye yakubye essimu n'agamba wiiki eno afa tulinde ekituufu agenda kitubuulira kati. Tugamba wakayitawo bbanga nga ki okuva olwe yafa? Okuva lwe yafa kati mu wiiki eno bw'ebbanga 3 ziba ziwera emyezi 2. Myezi 2. Naye nga bagamba bamutereka bulungi. Bo bwe batugamba ate era tebakulambululira bulungi ng'omuntu wanaakulambululira kuba nabasaba ebifaananyi by'omugenzi tebabituwa. Yafiira mu ddwaliro ki? Kati waliwo gundi ono we batuukirako ofiisi yatusindikira nagenda ne mubuuza n'obadde temutubulira nga kyekyamutta n'ansindikira kihati ataaka era obadde ku WhatsApp n'ali kusindikidde byasiramu naye nga balabasirikite binabatambula naye kale wiiki za 2 emabega wenayogerera naye eddwaliro okujjako bw'ate ntuuzizza kali akawala akabeerayo akaali naye nekamba eddwaliro eryo sirimanyi bulungi. Kati ndowooza katulinde wiiki eno tujja kubeera nga tulaba kwe enamba osobola okuweerezaako ya WhatsApp. Eno eri ku WhatsApp naye eri ku WhatsApp. Ajja kuweerezaako then tulabe ekyagamba. Naye kasasoose tufunyeeko information eyo naffe katugezeeko okulaba nga twogerako nabo tulabe oba kinaabeera nga kikola kuba baali babawadde weeks 2 zokka naye akati zigenze myezi 2. Okay, kitalo nnyo munaayi naye katugezeeko okulaba nga naffe tuyina engeri gye tukikwasagamu kuba ono muganda we yennyini yampeereza information eno yagimpeereza ku Lwamukaaga ne ssasobola ne ssafuna budde olwayo ne ngamba kankubireko tulabe.